Mujala Mary Hope nga yomu kubadukanya esumu ya God's Mercy High School Kikonda eyogeza obwama abantu ensangi zino yebaziza abazadde olw'okuba w'abaana okuva mu bitundu eby'enjawulo mu ggwanga wano yasimye abazadde olw'omukwano n'enkolagana ennungi gye balina n'essomero Mary Hope ku nsonga y'ebisale by'abayizi oba ziyite school fees newankubadde ng'olumu zikalubamu neyayongedde okusiima abazadde tiyadde baze abamu bazireeta kikeerezi zimala ne zituuka era omulimu ne gukolebwa bukwakku olw'ebigezo by'abayizi bye banaatera okutuula mu bbanga ettono eriddako yagumizza abazadde n'abagamba nti abaana baabwe beteefuteefu okukola ebigezo bino n'okubiyitira waggulu ng'enkola yaabwe bulijjo bino yabyogeredde ku ppate y'abayizi aba siniya 4 n'ey'omukaaga oba giyite Prom party eyabaddeyo wiiki ewedde emabega katubirabe amannya nze Mary Hope bazadde bangi batuwadde abaana okuva mu bitundu ebyawukana ate ne mawanga gaawukana so ntwala omukisa guno okubeebaza nti beebale kutuwa baana era n'okubakakasa nti tugenda kukola ekyetaagisa era ekyo kye batusuubiramu okulabika ng'abaana baabwe bafuna ekyo kye bateekedde okufuna okusomozebwa kubaawo naye ndowooza nti oluusi kuyinza okuba nga si kwagala kwabwe naddala mu bintu eby'ensimbi weesanga ng'oluusi wabaddewo okusoomoozebwa mu kulwawo okuleeta essente ezo nekitukalubirizamu naffe okubanga tusasula abakozi abateekeddwa okukola ekyo kye bateekeddwa okukola mu baana naye olw'ekisa kya Katonda twesanga ng'ate mukama atuwadde ekisa ebintu ne bisobola okutambula era n'oluvannyuma abazadde nabo ne basobola okukola ekyo kye balina okukola njagala okubagumya nti tuli beteefuteefu abaana beetegese bulungi okusinziira ku basomesa be tulina twekakasa nga bakoze omulimu mulungi ate n'okusinziira ku ebyo bye tuze tulaba bye bazze bakolamu ebyokubagezesa tulabanga omulimu munene era tulina okukkiriza n'okuguma nti abaana baffe bagenda kukola bulungi era tebabaawo kutya kwonna tukkirize nti olw'ekisa kya Mukama oyaza atukozesa ebbanga lyonna abaana baffe ne bakola obulungi ne ku mulundi guno bagenda kukola bulungi. Wow.